Rutindo wano kulubogola Simba. Nkulamu siza munanga uliriza usibye yoti ya noweba limini mjotu siza kengalo. Nze walu Simbi Godfrey Evans okutu usako programu Rutindo. Olunaku olwaleero lwakusatu ennaku z'omwezi ziri 15. Omwezi gwa kutano omwaka 2020 mwena. Esawa eriemu eyakaongezi kolunaku olwaleero. Mukulikeyo abanyuse abakyakola mugene maaso naddala abatandika. Abafunye ebirungi mu lunaku luno olwaleero nyongera okubeebalizaako Katonda. Ate namwe abafuniddemu ebizibu nyongera okubasaasira. Nga omusajja wagira ebyemizannyo ate omusajja eyeddira ekika ekyeffumbe nyongera okusaasira bannabyamizannyo bonna mu ggwanga Uganda naddala omupiira. Ate n'ab'ekika kyaffe ekyeffumbe okuviibwako muzzukulu munnaffe Fred Kisitu Kajoba. Yafiride Tanzania abadde mutendesi wa mupiira naddala abazanyi abakwata golo kitalo nnyo kitalo ddala mu byemizannyo bya Uganda. Kajoba ajjukirwako ebintu bingi. Yajja walusimbi nkusaasidde nnyo ne Ssaabasajja twakuumye bubi. Olunaku olwaleero mu studios nina Secretary General w'ekibiina ekya National Unity Platform NUP simulala ye mukulu Lewis Rubongoya. Olwaleero gwe nnina ebintu bingi ebigenda maaso mu kibiina kya NUP bye twagala okwogerako. Nga Ssaabawandiisi w'ekibiina mmanyi ensonga z'ekibiina zimwetoloolerako nnyo. Buli kimu kyonna kyonna kimwetoloolerako nnyo naddala okunoonya obuwagizi. Yes, wabeerayo bassaabakunzi, wabeerayo bakina, naye woofiisi eyo eba nkulu nnyo okuteekerateekera ekibiina n'okumanya buli kimu ensonga bwe zirina okutambula mu kibiina eky'eggwanga. Erudda eryowulira Right Honorable abamu ababitwala babisigaza n'obisigaza Right Honorable Secretary General. So noono era naye gwe nnina ow'ekibiina kya NUP. Olunaku olwaleero okwogera ku nsonga ezigenda maaso mu kibiina ekya NUP. Kansoke musabe abalamuseeko. Bwana Lewis Lamisa kubawuliriza. Yamba buzizaako abantu baffe mwena mwena abatuuliriza mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo. Nsanyuse nnyo sebo okukyazibwa wano kusimba lulu yaffe era nsaasira abo bonabona abafiiriddwa abantu baabwe abali mu buzibu obw'enjawulo. Mpozi n'okuyozaayoza abo abatuuse ku birungi eby'enjawulo. Nsanyuse nnyo okubeera wano era tugende mu maaso n'okuwayamu. Okay, ensonga esinga obukulu omwaka guno era omwaka gwengedi mwaka embeera mu byobufuzi kati ebuguma ebuguma bwe kitaba kinene nnyo omwaka tegukyawera gumu na kitundu. Ekisanja kigweko ekyabaliko ekirala kikwate mu maaso. Mu kibiina ekya National Unity Platform ebugumu kati ndiraba engeri ebintu gye bitambulamu bino nabiri ebisobyemu n'ebigenda maaso ebirongoosebwa n'ebinaatera byonna naye nga ate ebyo byonna bonna obitunuulira omuntu asooka kubuuza Secretary General aliruddawa naye katono nnyo. Kati exercise eya okuregisteringa bammemba mu kibiina ekya NUP yegenda mu maaso. Naye katono nnyo walabika okubanga waliwo akalinga akayinza okukanga era nga kakulu nnyo okukagoberera. Y'ensonga eyogerwako eya constitution nti ekyali bweti ne bweti naye ng'ate okuwandiika n'ekibiina kutwalibwa mu maaso. Twagala kumanya wa watuufu omuntu w'alina okutegeera. Kakati ekisooka njagala kwebaza abantu baffe abavuddeyo mu bungi ne beewandiisa eno enteekateeka twagitandika kubanga twagala mu maaso awo tujja kuba tuzimba structures zaffe z'ekibiina naye twasoose n'okuregisteringa members kubanga bamembers be balina okwetaba mu processes z'ekibiina ezinaddako era ensobi yokka gye twakoze cards ezitamala kubanga bonna abantu betuwadde cards abasinga bakomawo okunoona endala era naffe tugenze maaso ne tuprintinga nyingi nnyo kati weziri era mu bitundu byaffe byonna byonna by'eggwanga abantu bakuba amasimu buli omu agezaako kulaba kaadi yange ngifunye ntya. So twagala kwebaza abantu naye nja kujjukiza nti buli lwe tuvaayo n'enteekateeka bwetyo bino byoyogerako bijja. Buli lwe tuvaayo n'enteekateeka etwala ekibiina kyaffe mu maaso etwala struggle mu maaso regime esitukiramu oluusi nekozesa abamagye oluusi nekozesa abapoliisi naye oluusi nekozesa abantu
ngabo ngabo yabakoze saluli njagalo jukire betwali tugenda mukulonda Kibalama oyo muzeyi Kibalama ne banne aba jane batukwasa ekibiina ensiyo nange era mwene mwananga muli aba mawulire era bagenda mukoti ne bagamba nti kyali kikyamu era ojukira bulungi processes zonna zonna bwe zatambula okutuuka we twawangulira ogwo musango naye ngaki twaffectinze muko kubanga waliwo abantu bangi abaali baagala kwesimba ku NUP naye olwo ogwo musango ne batya kakati objective yaabwe neya regime yeeyo abantu baffe kubakumira ku bunkenke n'ebirala naye abantu baffe njagala bategeeza nti NUP weeri era weeri teri kibiina ky'ebyobufuzi mu Uganda kitalina constitution NUP erina constitution yaayo fe bwe twagiramu NUP njagala omanye nti waliwo ebibiina nga musanvu ebyatuukirira jjukira ebiseera ebyo twali tweyita people power movement yokka era ne kati leero tulanye ogamba abantu nti fe tulina ekibiina ky'ebyobufuzi kye bayita NUP naye tetuli kibiina ekibiina we have it tukiina naye CFA fe tuli ba people power tuli maanyi g'abantu era maanyi g'abantu ne bogajjamu NUP gasigalawo amaanyi g'abantu ne bokolaki gasigalawo tubadde tuwekyokulabirako Senegal nakyemalira yagoba yasazaamu ekibiina kyabo kati abali mu bukulembeze bwa Senegal basonko ne banne n'abasiba n'akolaki naye amaanyi g'abantu nega prevailing kati ye president sonko ye prime minister w'eggwanga kitegeeza kyekyo nti ffe twesigamye nnyonyonyo ku maanyi g'abantu okusinga ebintu byonna byona ebirala naye ku nsonga ya constitution kyekugamba oyo muzeyi Kibalama constitution gye yatukwasa bwe twali tuyingirira ekibiina gye tuyina era gye twagala tukyuse tukolemu ennongosereza oyo Kibalama yavaayo ndoza twali mu 2022 nagenda mu electoral commission naateekayo omusango gwegutyera kubanga abantu olaba omuntu waaba mufere aba agezaako kino enkya naleeta kino olala naleeta kiri kati bwe yakitwalayo ye kennyini nawandiika omulundi omulala ndoozi oba yali asanyuseemu nawandiika n'agamba byonna ne byenawaaba byali bikyamu era tebirina merit tebirina we besigamye kakati omuntu bwatyo lwaki tumumalirako n'obudde bw'olaba ebiwandiiko by'ekibiina ekyo okuviira ddala mu 2005 n'awalala e constitution gye tulina gye bali batambulirako lwaki twagala gikyusa kubanga e constitution ekibiina kyali ky'abantu batono nnyo nga bw'okimanyi tulina ebibiina 26 mu Uganda naye nawe munamawulire bwe nkubuuza waliwo by'otamanyi mulimu ebimu kyewekanga obwekanze okitegeera kakati NUP bwetyo bwe yali nga y'abantu balubatu batono nnyo kakati ffe bwe twajja NUP ne tugi wa life kati ya millions ne millions z'abantu kyovaola twavaayo ne amendments ezo nga bye twagala kukola kwe kulaba nga obuyinza mu kibiina tubuwa abantu delegates conference kati y'abantu 14 twagala ebeere abantu waakiri 5 kwegamba twagala ekibiina ekiri more participatory ne tuteeka mu committees ez'enjawulo ne tuteeka mu code of conduct bannakibiina balina okweyisa batya biki bye tubasuubiramu naffe biki bye batusuubiramu ng'abakulembeze ne tuteekamu term limits ne tugamba omuntu alina okumala ebbanga bweri ku buli kifo n'ebirala bwe bityo so ennongosereza zino zetugezaako okukola ziyamba kibiina ziyamba demokrasi mu Uganda naye nga bwe ngambye abo bannakyegwanyizi bo kubanga balina ebigendererwa byabwe era buli obatunuulira waliwo ababeera mabega kati kyo tubadde ku electoral commission bwe tutuuseeyo ekisooka ne tubabuuza ono yabawandiikira ebbaluwa Gideon Kigume yawandiika nga yeeyita looya naye bwe tugenze mu lokanso ekitongole ekifuga balooya mu Uganda law firms ne kigamba ono tetubamanyi ne tugenda mu law firm erina erinnya lyefaananyiriza bagiyita Baraka Legal Associates nabo ne bawandiika ne bagamba bwe tetubamanyi so ne tubabuuza lwaki muli bafere lwaki muli bayaaye ne tubuuza akakiiko k'ebyokulonda musobola mutya okuwa audience abantu bwe bati ne tubabuuza n'okubabuuza kubanga abaawaaba abantu newakubadde jo Kibalama n'essimbu abaddeyo naye abaawaaba baali bantu basatu omu bamuyita Waiga Safe simanyi David Ekaret bwe batyo tetubamanyi tetubalabanga nako tebali mu membership cards mu membership register yaffe era nakyo ne kibuuza bana bantu be baani kubanga ffe tetubamanyi n'olwekyo wabala abajuzi bwe baagenda ne bagula ofiisi e Kabowa mu kumaliriza
walaba nti iso isimanyi ya lewa wade sente nevidala ojukila wage na mukoti nga chibaramaye nye nafaye na gamba bantu wala simanyi nebansi vidawa nengena ne meetinga CDF nengolachi kakata bantu webatyo simanyi nti baina okutwala obudde bungi wetuwa tufunye mukisa nga guno gwe mfunye lero twali ogede ku bintu ebitu wala sitoko ako kabadde kakulu era kakulu nyo kubanga chita ataganya oya yagala okukubanga nupu kati yagala abantu ngechi bine ekirala kyonna bwe kyetaaga omuntu kakati uwabanga waliwo owulira bano bali mu kukaayana bano bavaayo bano waliwo ensobi eziganya okutereezebwa obulungi ate omuntu naga kale ebyo abantu babikola bijja kutereera ate agenda okuwulira nti ate ssemateeka gwalina okugoberera ng'ayingidde mu kibiina ava akola ki naye alimu okutaataganyizibwa y'ensonga lwaki nti nno nandirabye nti nakyo kikulu okwongera okyogerako oli gw'ogenda okuwandiika n'abeerera ddala nga mugumu ne kyajjamu akijjamu kati ekirala nti gwenga sekuritale jeno ensonga zino zonna zonna zirabikanga ezitambula empola ate ng'ekibiina kyo kirabika kidduka ontegeera mu kibiina mubeeramu abavaamu oba abafuna obuzibu ne bagaakatuddeko wabbali enteekateeka zino zonna zonna ezigenda maaso olwedde mulimu abavaamu nga bakamala n'okuyingira mu kibiina babiri abo ne balaga nti tuliimu bebaani abo mwami Kagabo ye mwami Kagabo yalagirawo ne mwami Lwanga kakati tubadde tukyali ku nsonga eyo ekibiina kye birina okugoberera nti kino na kino kye tulina okukola ne mubaamu abo abalabika era abalabika nti tebaagoberera mateeka ga kibiina era ne bawumuzibwa naddala mwami Mpuuga ekifo kye yaliko n'akivaako ekya komishona mu ekibiina mulagira ddala nti temukyali naye yo paalamenti yetambula naye ebyo byonna byonna webanga bitambula amaanyi gavaawa era muyinza kwongeramu kyokulaba nti nno registration yene etambula bulungi n'omuntu ne yeesiga ekyo kyagendamu kakati nga bwe nkunyonyodde ffe tuli maanyi g'abantu kiba kyanaku nnyo omuntu yenna yenna mu Uganda obwesige bwe bwabuteeka mwaba abakulembeza oboyita that political class nga nange muntu alidde nga ne president waffe ngaomuntu nga buko omuntu alidde kubanga naye aza kibagamba nti amaanyi gaffe gonna gonna tulina gateeka mu bantu si mu muntu lwaki kubanga omuntu ayinza okukeera enkya nakudisappointinga bangi nnyo betubadde tutambula nabo bangi nnyo abali mu opposition katolawa Norbert Mao yagenda dde akola ne Museveni n'abalala bangi abamu besigenda kwogerako leero naye singa abantu baffe basigalayo bonga abakyali ku mulamwa ate ng'ensonga ezabaleeta mu NUP zikyaliwo nga bwe nkugambye eno vehicle gye bayita NUP it is just a vehicle bwe nva wano nenyingira mmotoka nentwala samoya mba sifuuse emmotoka eyo nsigala yenze so kyenjagala abantu baffe bamanye era babire bagumu kyenjagala bagumireko nti people power maanyi g'abantu wegali era gyebalieyo yonna yonna kubanga ge maanyi g'abantu naye njagala n'obakakasa nti NUP tugiina mu mateeka kyova olaba abantu bangi baali batya luli era kati bino bebogerako noza eringa 1% ku biri bebaali boogerako luli kubanga ekibiina kino twagoberera amateeka 100% okukifuna kyova olaba buli kimu kyonna kyonna kyebagezezaako abo bakibalama n'abo bakozesa tebasaccidinze lwaki kubanga ffe tuli mu mateeka tutambulira ku mateeka tutambulira mu mateeka so omuntu yenna bwaba joininga NUP abeere mugumu nnyo nti NUP weeri era weeri ku exercise egenda maaso secretary general ey'okuwandiisa abantu constitution gy'ogambye gye mulina era yaliwo gye mukozesa eyogera ki ku kwewandiisa kw'abantu bamemba okuyingira mu kibiina of course ekibiina kiyina membership buli kibiina mu Uganda kibeera ne bamemba era constitution yaffe ewa obuyinza ekibiina okuwandiika bamemba erina ordinary members ne associate members naye kati kyetuliko kwe kufuna ordinary members bamemba aba bulijjo buli memba buli muntu yenna yena ayagala kubeera memba akkirizibwa okujja n'atwegatako associate members zibeera organization ezaayagadde okuaffiliatinga ne NUP naye munongosereza zetwakola mu constitution yaffe bwaba maze ogigazetinga twateekawo n'emitendera emirala for example netuteeka netwogera ku abantu betugenda okuba nga tuonalinga buli mwaka olw'ebintu ebyamaanyi bye bakoze mu Uganda gye tuyita honorary membership nti buli mwaka
abantu abatasuka abasatu abakoze kinene nnyo okutumbula objectives za fenga NUP tugenda kubanga tuba recognizing tubawa ekitiibwa kya honorary members naye kati kyetuli mukola kwe kuwandiisa ordinary members b'ekibiina onontereezaamu katono kuba gwe constitution ogimanyi bulungi oyinza okuba oli awo ku nsinga ng'eringa egamba nti omuntu okwewandiisa alina ku applyinga nakkirizibwa kaakati application kitegeeza ki bwoboze ne nkuwa form newandiikamu erinnya lyo ne nkukwa sakadi oba towa applyinze kubanga tetukusanga wali ku mulimu gwe netugamba walusimbiwe wandi ojja nozuukirira omuntu waffe nogamba njagala kwewandiisa era newewandiisa so ekyo nga bwe nkugambye buli omu yenna aleeta ebyo aba ayagala kubuzaabuza bantu naye just abantu kubanga naabo bennyini abayita bamemba bafuuka batya bamemba abamu tuba contesting of course naye abamu betumanyi nti bali mabega wa bino boyogeddeko abamu bafuuka batya bamemba b'ekibiina bajja ne mbawandiika abamu nze kennyini ne mbawakaadi okitegeera so kitegeeza bajja eri ekibiina ne ba applyinga ne bafuuka members b'ekibiina n'olwekyo eyo yonna yonna gye muli bwobanga olabye election officer waffe na agenda kuwandiika era obeera oli memba wa kibiina omutuufu bwakyo so okwewandiisa kati exercise etambula etya sekuritaryemawulire ki gwolina mu ofiisi yo nga gwe ssaabawandiisi nga bwe nkugambye etambula bulungi nnyo era nze nakugambye nti ensobi yoka gye twakola twa underestimatinga demand ya cards bwegenda okubeera kati bannayuganda bonna abalebe bagamba tovimba nga tolina NUP card era nakugambye nti okuva ndoza ku lwomukaaga abantu batandika okukuba amasimu kaadi ziweddewo era ne leero tufulumiza batch endala okulaba nga kaadi zigenda ne zituuka ku bantu baffe okusinziira ku mbeera ebaddewo ebitundu bingi naddala mu ggwanga wano mu central kale kibiina kibadde kivuga mu east ng'amaanyi gye gali bw'ogendako mu maserengeta nga nayo waliyo naye wabaddemu ebitundu era ng'abasinga baga nti eyo nupu teriiyo nupu teriiyo eyo eri wano mu buganda bw'oba ojagala okusinga ennyo ojja gisanga mu buganda naye mu bitundu ebirala twagala kumanya amaanyi ge mutaddemu okutuuka eyo opponent wo gw'agamba nti taliiyo naye ekiseera kituuke nga n'exercise mugimaliriza akkirize nti ddala nupu gy'eri kakati oba etuuseeyo General Museveni kyaza akola mu Uganda kwe ye propagandist asooka akimanyi bulungi nnyo nti tasobola kukulembera lino eggwanga nga takozeseza ebintu bwe bityo nga tasobola kufuga nga takozeseza ebintu bwe bityo kati kyova olaba agezaako system ye egezaako nnyo okutufaananya ng'abalimu wano mu Buganda naye juzi twakola nationwide tour era ndowooza abantu abaasinga okuvaayo ne baaniriza pulezidenti waffe mu maanyi ag'ekitalo bali mu bitundu ebirala kubanga mu Buganda wano twagenda luwerooka bwojjukira bulungi nnyo naye twali mbalala abantu wabalaba street zonna zonna zaayimirira ne tugenda e Kabale walaba ekyaliyo ne tugenda Zibusia ne tugenda Mayuge ne tugenda walala wonawona ne tugenda Lira ne tugenda Arua n'awalala kakati oli asobola atya okugamba nti obuwagizi ky'otegeeza abantu abo twabajja wano mu Buganda ne tubatwala Arua oba ne tubatwala Busia oba ne tubatwala Mbale walaba ekyali Mbale so ebyo byonna babeera bagezaako okukola propaganda lwaki bakola ekyo babagala time eri bwetuuka ey'okubba akalulu bagambe nti kubanga bakimanyi bulungi nnyo nti wano olwa levels of consciousness n'ebirala bamanyi tebagenda kusobola kubba akalulu nga wano mu Buganda oba nga wano mu Kampala obawa so bagezaako nnyo kubanga eyo basobola kujjako zi radios ne bajjako intaneti walaba videos ezaavaayo bwe twava mu kalulu akawedde nga isinjiro eyo gye bawuliranga Museveni afunye 100% nti abalonzi bonna balonze era bonna bonna ne balonda ye kaakati ebyo baba bagala kubikola naye balina okusettinga stage basooke balaga abantu batekewo ekifaananyi taa NUP eri mu region bweti ne bweti eri teriiyo kibasobozese okubbirayo akalulu naye batusanze tulaba fe tugenze mu maaso n'okunyweza emirandira gyaffe mu bitundu ebyo tulinayo obukulembeze kaadi zaffe abantu bali mu kuzigula mpozi obuzibu bwe tulina mu bitundu ebimu eby'eggwanga abantu baavu nnyo
kati bw'olaba nga embeera ya Karamoja abantu abo bw'aba afunye nusu lukumi oba oli agenda kulufuna omulundi gumu myezi nga mukaaga Ekaramoja mu bitundu ebimu Ekaramoja just tubadde dokolo twali mu Oyam mu kalulu nga abantu balayininga ku makubo ali mu kusaba bitaano byokka nusu bitaano ukitegeera nusu bitaano waakiri agenda afune sabuuni oba afune ki so abantu bafaamu baavu nnyo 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 ebitundu ebimu era ye challenge tufunye era kyobola tuvudde ne tugamba abantu nti bw'oba oli eyo ng'oyagala kugulira abantu cards osobayo n'ogamba nti nze mu constituency wetu mu Karamoja nsazeyo okugulira abo abantu cards bw'oleeta mitwalo nga ataano oba ogulira abantu bitaano membership cards z'ekibiina naffe tuli mugezaako kuteekawo empe kubanga lwaki tutunda zino cards ensonga eri emu ya commitment kyobola ba nusu lukumi zokka tetwagala zibeere nga posters zogenda nga okasuka bukasuse naye tuba twagala ono omuntu wakwata nusu lukumi n'azikuwa agamba nguze kaadi eno tulowooza aba akitegeeza togimukanyugidde bukanyuzi wabula kivudde mu ye n'agamba kankoleki kanjigule of course n'ensonga yokuba nti oli wagula kaadi kitusobozesa okuprintinga kaadi zendala nitusobola okulaba nga tulina kaadi nyingi nnyo nnyo mu ggwanga mu byobufuzi mulimu abajja okuzannya obulipo bwabwe najja nti anoonye kaadi naye nga alina bibi ebirala by'anoonya ensonga eyo muyinza kugyegendereza mutya tuli maanyi g'abantu tukimanyi nti awo gye bali tuli maanyi g'abantu naye era ne mu constitution yaffe tulinamu obuwayiro obutukkiriza okugaana omuntu wajja ne tulyalizinga nti objectives ze tezitambula kuzaffe ng'ekibiina naye ekyo kijja luvannyuma oba omuntu asobola okuvaayo n'acomplaini nga n'agamba ono yaze n'afuna kaadi naye nga kigendererwa kye kirala ne tuinvestigatinga n'ebirala naye okusingira ddala maanyi g'abantu nti kaadi eno bweba ogifunye kikyogenda ogikozesa time eyinza okutuuka ne tugamba katuteekeko obukiiko bwaffe obwa NUP abantu gye bali bamanyi wa NUP omutuufu yaani ani nga tali mutuufu so tetweraliikiriddeku ekyo buli omu asobola okufuna membership kaadi kati olunaku lwaleero naye nga bwe ŋŋambye bwebaleeta complaint ne bagamba ono ayagala kukosa membership yaffe mu bukyamu oba n'agikozesa mu bukyamu tulina emitendera gyetusobola okukola n'ava mu register yaffe okwewandiisa nga bwe kugenda mu maaso ekibiina kyetaaga situakica wansi enteekateeka z'okutandika okunyweza n'okuteekawo situakica ze zitabadde ziyimiridde zitya ezadireyinga ensonga eyo ensonga esooka ya constitution kubanga nga bwe nkugambye ekibiina omuzeeyi kibalama kyeyali akulembera kyali kyabantu batono nnyo kwegamba nga structures constitution eyo zerowoozaako z'abantu batono kati tulina miliyoni ne miliyoni z'abantu kyovaola constitution yaffe twakikyusa ne tuteekamu obuwayiro oba expandinga membership nnyo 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 ne tumakinga sure ekigendererwa kyaffe kyali kyakufuna abamemba bangi nnyo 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 babeere nga basobola okubeera mu structures for example mu constitution eno gye tulina akakiiko kaliko abantu kumi n'omu kakati ffe ekyo twakikyusa ne tuteekawo obukiiko bw'abantu almost ana mu basatu ku buli mutendera kakati zenkyuka enongoosereza ze tubadde tugezaako okukola kituufu nti electoral commission tennaba kufulumya constitution tennagikkiriza empya yagazetinga constitution yaffe nga mumanyi kakati bwe yamala ogazetinga intention kubanga amateeka gamba teekayo intention kati twateekayo constitution yaffe ne bagiteeka mu kyapa kya gavumenti oba gazeti ne bagamba NUP egenderera oba erina ekigendererwa ekyokukola enongosereza mu constitution yaayo kakati abo abafere benjogeddeko we bawandikira ebbaluwa mu January ebyembi electoral commission yakatutegeeza ku nsonga eyo weeks bbiri emabega nga 26 ez'omwezi ogwokuna kakati ogwokuna era it was one of the reasons gyetubabuuza nti bwe mba mwafuna kuno kwemulugunya mu January lwaki mulinze erina ebbanga lyonna okututegeeza kakati electoral commission olunaku lwajo kyebadde etuyitidde nti bana abantu bennyini bana abafere benjogerako ate baagenda mu kooti kati electoral commission negamba bwe mba mugenze mu kooti ku nsonga zezimu kati tusobola tya okutuula netusalawo bino ebintu olwedde nga muli mu kooti
So electoral commission kwe kubagamba nja a katulinde chinava mukoti na ye chenge chenjagala kutegeza nti constitution ya feje tutambulirako weli in fact yo constitution chizibu chayo etuwanyo ewanyo obuyinza bunji katinga president mu obuyinza bunji secretary general mu obuyinza bunji na bakulembeza abalala chetwagezaako kuchusa mu constitution empya bojisoma oja kulawa ngo bukule obuyinza president we yali aweledwa mu constitution eyo jetwale tutambulirako tugezaako okubuchusa okubukendeza ngalo president kati byasobola kola byatasobola kola mu constitution empya lwachi ngatwagala kubanga tumanyi bulungi nyonti kati chini chimina cha abantu techichali cha abantu balubatu cha gwanga lyonna cha millions ne millions za abantu katwagala babere ne constitution ejjamu mulembe gwaffe guno gwe tulimu kucha structure gami ensonga ziri bbiri constitution ensonga kye yokubiri kati ensonga yokubiri ya membership je tuliko tosobola kutekawo structures ngatona nyweza ensonga ya membership kakati chovola tuli ku ensonga ya membership twagala bana Uganda basoke baveyo bafuke ba member kubanga ba member be bayino kwetaba mu kulonda structures ezo so buli kyalo ba member kati omutendero gusoka bwetu tuzimba structures ekibiina ebera village level obekyalo kakata abantu bonna abali mu kitundu ekyo mu kyalo ekyo be bavayo ne beronda makachiko kati obukiiko obwebyalo ne butula ne welondamu omuluka akachiko ko omuluka emiruka nejikungana nejirondamu amagombolola amagombolola nega meetinga negateka wa constituency level obesaza kakati awo constituencies nezirondamu akachiko aka district then district mukachiko ka district mwetuja abaja ku delegate conference so kati chovola ba tuetaga membership okunywera wanseyo then tulioke tulabe chilawe chukona ampulidizo omulungi program Lutindo walusimbi Evans mu studios ojikutu usako ina secretary general uwe chibina echa national unity platform omukulu Lewis Rubongoya gwendi na ye tutunulira engeri ebigenda maso na dala okwe wandisa okugenda maso ne constitution nga bwagibategeezezza era obwedda abantu bambuuza era nga bangamba secretary mubuuze constitution tugobererwa naye ndoza mu byayogedde nsuubira okuba nti nno mulabikanga mubitegedde bulungi n'abali eyo constitution omukulu gyayo gye mubadde mubuuza oba gye mwebuuza yeruwa mu byayogedde ndoza mukitegedde bulungi njagala genda kumuwumuzaako kumuwumuzaako tukomewo newe tuba tukomawo enkungaana ezibaddewo n'okutongoza bino byonna president w'ekibiina Honorable Robert Kyagulanyi yagambye abeetaaga okukomawo abo abaagenda oba abaalaba nga tewali bulungi bonna bonna ne bagenda naye nga bakyayagala okukomawo omukisa weeguli era oluggi luggule naye n'agamba okomawo nga mmemba naye mulimu abaagenda oba abali eyo ng'ekibiina baakikoowa oba baali baakikoowa oba baakivaamu abamu nga bali bakansala ku kaadi ezo bukulembeze obwa waggulu kiki gwe nga secretary general olowooza mukamawo kye yabadde ategeeza omuntu oyo kyalina okugoberera ng'akomawo kye njagala tutandikiremu nga tukomyewo okuwummulako ampuliriza omulungi tovaawo tukomawo Lutindo wano ku Lubogola Simba munywanyi wange William mukozi mu banka ya Tropical Banka entindawo nkutumiddeko nnyo webale okuwuliriza oli muwuliriza wange nnyo era buli wempitirako awo ngamba na Evans lwaki tontumirako William nkutumiddeko nnyo ne banno bonna ne manager omukyala mundabire branch manager wa etabi eryo ya Tropical Banka entinda tukyagenda maaso ne programu yaffe naye nga neyimbira byange ye akutta akatiba naluwero ndoze ekiri eyo mukiraba bulungi nnyo empaka z'obugaali obwalire ezisookedde ddala olwaleero zirabikanga zitongozeddwa tiimu zonna ze muwagereza mweze Bungereza zirabikanga olwaleero embeera ebadde eyo ebadde ya bugumu nnyo kale mwerinde ng'ennaku z'omwezi asatu mulumu lujja kuba lwakutaano zinaagenda okuwera ssaawa kkumi nga egaali zonna zonna ziri ku starting point ku nguudo ezessatu ezaateekeddwawo okuba nti nno zivugibwamu obugaali obwo omuwanguzi wante kale tugende maaso mwami Rubongoya yes,
kuogera kwa president gwenga secretary general era avunanyizibwa kwa ingira na afulume ekibiina noyo ayagala okudda ekigambo kya president kirabika okuba nti kyabaddemu okuggulawo n'okuwuliriza eri abo abalina obuzibu n'ekibiina oboli yakivaamu olugeru kyali luggule naye bw'oba okomawo yawadde n'ekyokulabirako ate nange kyentegeera obulungi kuba ndi mu Kristu munne ndi bw'oba wagenda oli bishop olina kukomawo ng'oli mu Kristu omwereere eyeetaaga n'okuddamu okusomesa katikisimu naye mulimu abaagendera ku bifo naye ate nga ne mwekyo nakano nti waliwo abafuna obutakkaanya olw'ensonga z'obutagoberera kibiina bye kiriko ne bagambibwa okwetonda okutannaba kuwulirwako okulabika nga tekuyinza n'obutabeerawo ensonga eyo ekyo kigenda kwamunayizingibwa kitya era nteekateeka ki eriwo okuwuliziganya n'abantu abo ekisooka president kyayogedde kituufu tuze nga tugamba abantu nti munange abamu ate kiina background ekyo kyayogedde nti tuze tulaba abantu bangi abatutuukirira nga baagala kukomawo abantu bangi bagenda nebekwata ku Gen. Museveni ne system ye nga balina bingi byebasuubiza bebagamba tugenda bakolera kino tulina bakansala baffe bagenda abamu bagenda Kyankwanzi abalala ne bagenda Galuga abalala ne bagenda ne babasuubiza ebintu bingi nnyo naye ne wetwogerera tebabifunanga abalala babalimbalimba ng'oli abaladdiiru ye mukulembeze munne namugamba mujje tugenda kubatwala tugenda ku musomo ne batuukayo ne basanga nga bya rujimu walo ne bebatwala ne bawamba ne bagamba kati engeri gye mutuuse wano teri agenda kufuluma ne babajako amasimu n'ebirala bwe bityo waliwo abantu baffe abamu ng'eyo Teso Gen. Museveni bwe yagendayo campaigninga mu by election emu ne bagenda ne bacrossinga ne babasuubiza emirimu ne bakola ki tebagirabangako katamba bade batutuukirira naye nga olaba balina ensonyi kati twate twagala bategeeza nti munange bw'oba wagenda era bakulimbalimba oba watendebalirwa oba ki kyonna kyonna ne tubagamba bannange tuguddewo mujje mukomeweeka naye era bw'oba okomawo tosobola kujja wano n'oyagala okuwa amateeka komawo nga memba wa bulijjo era ng'ekiro kyokulabirako ekya bishop n'omukristo wakitegedde era osobola n'okuwa ekyokulabirako ekyo ekyamagye bw'oba wagenda ng'oli ku ddaala lya brigade oba kano okomawo nga private kubanga oba wava ku nnono y'ekibiina oba wava ku struggle gye tulimu kakati bw'ojja tuba tulina okusooka ne tukubuulira bulungi nnyo n'otuula n'oyiga tetwagala ate okomewo era oddemu okole ebye wakola luli so that is what he was communicating nti tuli open twagala twaniriza abantu baffe bakomewo naye ate bw'oba ng'okomawo olina okujja ng'oli mwetowaze ng'oyinza okuba wamutegedde bulungi kuba amusooka ne muwaya namu obaoli awo katuwa ekyokulabirako kya mwami Mpuuga embeera eriwo wabaawo ebizibu wabeerawo byataagoberera naddala ekibiina bye kirina okukola okwetonda ne kumusabibwa n'ateetonda n'obuvunaanyizibwa bwe yalina ne bumuggibwako obulala n'abusigaza naye nga mwe temububala nti nno mwe mukyamulinako singa embeera ekomawo n'agamba nkomawo mwami Kyagulanyi mwami Rubongo yatutuule mpa ekyokulabirako ekyo anti ekisooka omukulu oyo gweyogerako ensonga zezaggwa ate ne meseji eno sisuubira nti ebadde egenda ku ye ensonga z'omukulu ono zo zayogererwako mu lwatu ekibiina ne kimugamba woba okimanyi bulungi nnyo nti wakola kino ekintu kyokkiriza nti kyali kikyamu sente ezo oba nga wazitwala kubanga waliwo contention abamu bagamba nti yali azifunye olwedde ye kenyini n'avaayo omulundi omulala ate n'agamba nti yali tanazifuna kyali kyangu nnyo okuvaayo n'ogamba sente zino nzikiriza nkyamu teziri mu mateeka sino noyaffe okukola ebintu bwe tutyo era newetondera ensi kubanga zino sente siza NUP siza president Kyagulanyi sizaani ovayo newetonda ensi neetegeera kakati bwoba omaze kwetonda kati ekibiina nekisalawo
Icho sitetsia na president yeka obanzi obani no ichibina okulembeze bwo nevutula yugamba kakati omukulu ono baba yetonze tukole tutya kati yali procedure yatekebwao era na yajimanyi bulungi nyo eso okay kali ku nsonga egenda mu maso abantu beyongera okuyingira mu kibiina kya NUP abantu bewandisa era bakyewandisa naye ekibiina kirina ba political prisoners webale sikwebaza nti nno nkuwagira oba ndi wa NUP naye nkuga nti ofuddeyo okulaba nti abantu kubanga ekkooti buli wezibeerawo nkulaba ng'obeerawo biki ebikyagenda mu maaso era kiki ekiriwo ku bantu abo okusobola okulaba nti bonna bavaayo none yeewandiisa aleme kuvaamu aleme kubaamu kali akaga nti oba nange naabeeranga bali oba nange bwe naayingira naabeeranga bano okuvaamu ekyo ekyokumutiisa okuyingira ekibiina ensonga yaba political prisoners abekibiina kyanno sinako ngenda okusuubiza nti togenda kubeeranga bo kubanga sisobola buli omu ate ekirungi abantu bafe batwegatako bakimanyi ebiseera ebyo president bwe yali ayingiza abantu amu yabagamba nti mulinye amagye ate mulinye etokota eyaffe bwete bweri bw'ogirinya oba omanyi kyoyingiddemu eno ye struggle tuyala twogera ku struggle struggle kitegeeza ki kitegeeza kufa kitegeeza kusibibwa kitegeeza kutulugunyizibwa kitegeeza kubuzibwawo kitegeeza nabuwanguzi ekyo kyensembezaayo nti weewaawo byonna byonna weebiri naye struggle entuufu emaliriza mu kuwangula nga tuwangudde kyobala tuyimba nti tulivimba mu Uganda empya olutalo nga luwedde bwe tuba twogera ku lutalo olutalo si kunywa mazzi olutalo si kunywa kajuisi olutalo kitegeeza kufana kuwona kaakati rujimu ya Amy Museveni gye twagala tujye mu buyinza lwaki kubanga byekola ebyo naye tebiri mu mateeka byolaba byoyogeddeko ebyogenda ne tugenda mu kkooti ebyo bitono nnyo ku byetukola kati ng'olunaku lwaleero simanyi masimu ameka gankubiddwa olunaku lwaleero ku nsonga z'abaana baffe bano bye bakutte kubanga okimanyi kuva ku mande babadde bakola ebikwekweto nga batwala abantu baffe amu ne batwala na Galama abalala babujinja abalala bali kawempe nawalala nawalala leero akawungezi nyaniriza abantu baffe basatu be bakwata luli president bwe yali ava Kiboga bwe twali tujukira munaffe Rita Nabukenya gwe batta kati abaana babadde mukomera ebbanga erisuka mu mwezi olunaku lwayo bwe bavuddeyo era ne babagamba kati musasule sente za bei nga tulina okukola ki oziwaayo so bingi nnyo bye tubeeramu buli kiseera era nakyemalira akikola deliberately kubanga abaamanyi nti oba oliawo tugenda kubeera bize mu ebyo netusigala mu ebyo ate ono bamukutte operation neggulo ekamwokya yabaddewo nebirala walabye ekamwokya omwana waffe asulawo bamukutte era ne kati wenjogerera kati tulwategeddeko nti alijinja road police era bwe tusindiseyo omuntu waffe ne bamugamba nti tukutaddeko omusango wa electronic fraud era kati yabadde agamba nti kirabika bagenda nagukyusa tetunamanya bagenda kugufuula ki wiiki ewedde bakwata actually si wiiki naye lwebabaleeta mu kkooti nga tumaze okufuna ekiragiro nga tumaze okuwaaba mu kkooti okufuna kyebayita habeas corpus naye omwana gwe bayita Masaba Faustin bamuwamba ne bawamba n'omulala gwe bayita Mumbya Hussein gwe bajja jinja ne babatwala ne babateekako musango ki babakwata ono Faustin bamukwata nga 18 nga 17 lwali lwakubiri namukwata 17 naye ne bamuteekako omusango nti yaguza 18 ekitegeeza nti bwe baamala omukwata olunaku olwaddako n'agenda n'ayokya ennyumba y'omuntu n'ayokya edduuka ly'omuntu kakati ngezaako okulaga abantu bano abatufuga engeri gye batali na smart kubanga bamanyi teri kisobola kubatuukako so agenda n'agamba katono tumuteeko kisango ki katugambe nti yayokya nnyumba y'omuntu nga teri complainant teri akyo kati ng'oyo omwana gwe nkugambyeko bano bwe batadde leero omu ku bo babiri babawadde bail ya 22,000 naye omulala omusango bagudismissi nze for want of prostitution just bamusiba tebadda naye okugoberera kumanya biki ebikwata ku musango guno so embeera bannayuganda balina ogitegeera ffe tugenda kukola kye tusobola ababuzibwawo tukyabanoonya tukyababanja abali mu makomera
tuwala bilida, tuwa yambako, families tuzi yambako, nebidala. Na ye solution yona yona ilimu fe abantu babulijjo. Tuino kufayo, olunakulumune tugamba ntuwa nangi. Chino chimala, chimala chimala. Mm. Kubanga tu sigara mkwe kubagiza, netuogela kunsonga zino. Techicha, ate, eno si loli yangezeka. Siya President Chagulanyi, siya Waiso Alex, siya Joel Osenyonyi, siya Katana. Enoroli ya wana Uganda, bonna. Ila ye message Dr. West Java Dawa, message ye muje tuwa, nabala. Nafe nangawa nansi. Tuino kwebuza, bino bintu bigenda kukoma wa. Tufeyo, tugambe chimala, juzo wadole ya wasubuzi. Obuzibu wa Uganda kwebo, nti abasubuzi bagala kulwana nga abasubuzi. Na yomu subuzi na hata chimanya nti, bulwaba wamba wana abantu, wane wako abantu ama sasi mukampala. Na hechi mkua atako. Chine chintu, oli ya gambo, omugezo umu ya gamba nti, injustice wolema jiru anisa ngechari ka seedling. Evanzi unyo kujiru anisa, ngagufuso omuti. Omuti negubeira na mataji, na chibio, na biona, negubeira ne branches, nebida. Ne roots, nezigenda deeper. Mirandira nijia yongera nijitambula buli wamuona. So abantu wafetu waga laba chitegele ntiguno omuti boguleka neguwea na matabi buli wamu neguwea na mirandira wanseyo oja kwe sanga mgoino huzimu. So abantu wafetu wakubiliza baveyo tufena tuvema katengo tuvemo gama ndate bakutoli ye struggle jituwa ingiramu ila chufola ba tuwakubiliza abantu wafetu tuino kufayo fena ngaba na Uganda tugambe chimala. Fe tuli non-violent. Chichenja ulo kufe, nijeno msewe. Fe tubadenga tuwa gamba, tutambulile mateka, article 3, article 6, mkonstitution ya fe. E tukiriza, ntiri government, wivati cha tambuli ya kumateka, constitution. Bana Uganda baina obuyinza, atesi na obuyinza voka, wawula baina omulimu, baina ovunanziwa, okulaba nga bavayo nebelu anako. Nampulirizo omulungi, tumulamu, tujia kwa maune chitundu cha fe, chisemba yo, tovao. Lutindo, tuchagena maso, Walusimbi Evans mu studios ojikutusako. Salongo AUK, webalo kuuliriza ngambye ntino nebaliza nnyo mukulu bongoya. Mugambe, bwanafuna akadde, anakunonyako ne muwayamu. Kwatyo Salongo ali mu UK, bwantegezeza. Nina wano, muganda wange bwejire, Sematimba, ngambye kwali awuliriza SG. Era waluwo n'omukyala Naluswata, immaculate alimubende side zeyo ngambye na ye kwali anyumirwa nyo program ngazino ate nina ne Reverend Father Aloysius Buyondo ono ali ku kigo madudu wali wawuliriza mu ngaba nawo era kwali awuliriza we balokuuliriza ndabira nyo ne bwana mukuru ensonga yokwewandisa n'okuyingira ekibiina gwe mutwe gwa program eno lunako olwaliro. Mwami Rubongo ya, luli ekibiina wechajira, people power yajira nenupu okujja. Kumpi buli omu, yayanirizibwa n'omuli n'abataaso nsulwa. Era oluva nyuma lweru, ekibiina nekirabikanga, kumpi kirimu buli kimu. Ebirungi n'ebitali birungi. Bye tulowooza nti n'oboli awo, omulundi guno muyinza okuba mubigoberedde. Katutunuulire nnyo ku kigambo ky'empisa. Mchibina echa National Unity Platform. Nadala eri abakulembeze naba abali wansi mu bigambo face to face n'emikutu gino emitimbagano gino social media. Ensonga yo jogereko. Ya, ekisoka fe. Munange values zafe, esokera dala abajita discipline. Ye, ze values zetu imirirako. Nituwela na integrity, nituwela ne bidarangabo bimanyi inclusiveness. Reliability, patriotism, service. Bietu imirira konyo. The values zafe. Na ye, oyoke devulu unji nyo. Omanyi mubia wandikiwa. Mkama Yesu Kristo wera yogera kumusajyo ya agenda. Na avuba. Wera avuba na ajia ibe nyanja. Na ye ne mujira mwe vikele, ne mujira mwe misota, ne mujira mochi. Na kama tunu, wa mara kubitu sawali kulumara maru nyanja. Atandika kola chi. Sotinga, na bisotinga na jamu binyanja lera nakola chikakati nafe wetu wetuli nti wetuba twaniliza abantu babo twajja ofuna abantu babuli ngeri era ndoza abamu baze bera bisa mubategedde kutayime yo twatandikira
abantu abamu bajja era leero mbadde njogera ku nsonga emu nti Katonda nga wakisa yatusaasira kubanga twali tuli kumpi for example kugwa mu mutego obaolyawo twali badde mu kibiina kya Abed Kwanika kubanga y'omu ku bantu abaali baagala tugende mu kibiina kye naye Katonda n'atusaasira ne tayingira PDP njagala olowooze kati twali baddewa singa twayingira ekyo ekibiina n'engeri gy'omulaawe bwatambula era ayogera kino nkyayogera kiri kaakati beba abantu betwasanga eyo yonayona ne bajja naye Katonda atusaasidde n'atuwa time n'atuwa ne chance kubanga ekintu okiwanga obudde n'olaba kubanga obudde bwexposinga buli kintu kyonna kyonna so ffe tuli basanyufu nti abantu tugenda mu maaso netubategeera netumanya nti ono ekigendererwa kye kyali kirala ffe omulamwa gwetukyaliko gwakukyusa lino eggwanga kubanga abantu baffe bali mu bulumi bungi nnyo abaana tebasoma ebyensijanjaba bibi tulina obuzibu abantu abasuubuzi bali mu bulumi ababoodabooda bakaaba abakazi bafuna obuzibu mu kuzaala n'ebirala byonna byonna kaakati oli n'asalawo mu kifo ky'okutunulira Museveni emundu zonna zonna n'azitunuliza NUP ate nga yeeyita memba wa NUP so kyekyo ndoozi eyo ensonga gy'obadde yogerako nti kati tufunyeyo ku chance kubanga oyo yennyini oyo yenni gwayogera statement waliwo ne statement gyempu gye nnawulira nti ye tazze lwakuba ayagala naye azze olw'okuba wawali amasannyalaze ebyo kyenkugamba abamu bajja ng'omulama gwaffe gwe tuliko si gwe baliko ebigendererwa byaffe byo si bwe baliko naye bo nga just banoonya amasannyalaze ago kati amasannyalaze ago mugenda gakozesa mutyo okufunira ddala nti oyo gwa ago kyenkugamba ky'ova olaba mu bintu byetuli mugezaako okola kwekola enongosereza mu constitution yaffe kuteekawo code of conduct kuteekawo bingi nnyo byetugezaako okola naye n'ekirala obudde butusobozeseza okutegeera abantu abamu naye era abantu baffe saagala tubajje ku mulamwa omukulu gwe njogeddeko gwa people power nti buli muntu yenna yenna asobola obalyamu olukwe naye bo bennyini be batasobola kweryamu olukwe kubanga bamanyi obulumi bwabwe so abantu baffe essuubi amaanyi ne buli kimu kyonna kyonna bakiteeke mu kituyita people power neyanziza 5-4-6-9-7 yesimu gy'oba okubako programu Lutindo nze wa Lusimbi Godfrey Evans nina mukulu Lewis Rubongoya Secretary General owekibiina ekya National Unity Platform buuza ekibuuzo Lutindo Radio Simba hello wangise nebaza mukulu Lewis oyo okubeera n'enjogera ennungi alina okubeera nga ayagala ensi ye n'okwagala Kyagulanyi n'okwagala n'ekirala bingi bwe boogedde n'abemasaka bwe babaddaga nabo twabazza mu mbeera babasirisa kuekitutabiwulirako ekyetuba ne twagala nga bwogambye nga ambassador of fire base okukkiriza bugaagakumuuta nga yajja lulimukokota yajja byenje ne bijja buli kitu ne kijja ng'omanyi akasiba naye kati kuno nga bwogambye mugenda kutereezaamu sibuli obwajja okujja ng'anoonya wali masannyalaze ojja kusooka wetegereza olabe eddala omuntu ono ayagala ekyukakyuka ekyo omulamu ogwo nsanyusa nnyo ku bigambo by'oyogedde sigade neyanziza nnyo neyanzege 5-3-6-9-7 essimu gy'okubako buuza ekibuuzo nina Secretary General w'ekibiina kya NUP mu studios Lutindo Radio Simba hala gisebo essimu yo yongera ogitereeze oba ove awali radio n'eddoboozi mpulidde nga erya Setimba Lutindo Radio Simba hello nkulamusiza nange bwentyo sebo amanya nze Ajimakulu Kavuma sebo muna National Unity Platform mukama wange nkulamusiza Secretary General kusooka njagala okugumya Secretary General bannayuganda buli kigenda mu maaso tukiraba wabula nze kyenja okusaba bannayuganda nti kubitukolwako kati ng'NUP poliisi n'amagye okulumba ebitebe byaffe okukwata abantu baffe abatalina misango n'okutandika okufutyanka ssemateeka waffe ng'abantu baweebwa ebbaawaayuba baawaaba mu January n'ojja mu gwakuna nga tutandise okuwandiisa bammemba baffe tumanyi byonna ebitongole bya wano gwe bikolera naye ffe kye tugamba bannayuganda nti bannange bannayuganda ebyo bikyali bitono tuyina n'okulowooza nti gavumenti ya Museveni
ejja kuwera NUP naye ffe tugamba tujja kusigala ku mulamwa era nja kusaba ssebo Secretary General otutegeereze President nti bamakolo basajja bo bakugamba guma byonna bitajja wabula kye nfundikira nakyo kwe kusaba nti bannange we muba mulemeddwa mujje mu bantu kuba ekyo ekibiina ky'abantu kiri ku maanyi g'abantu ekyo tuwagira nti tuwagira gwe tuwagira gundi tuwagira olw'okuba ffenna tuli ku mulamwa n'olwekyo evanizi nkwebaza okutaasa Secretary General waffe n'ayogera bulungi ensonga naye tukakasa mwami Kagombe ne ttiimu ne muleeta abafere mu lukiiko oli ne yeeyita munnamateeka nga si munnamateeka abalala bambadde bukookolo ekibiina tujja kirwanirira kuba tuli ku kkoozi nze Makolo Kavuma. Ampuliriza omulungi oyo Makolo Kavuma eddakiika nsigazza bbiri Secretary General reaction ku bantu abo n'oluvannyuma tufundikire ne programu mpulidde nti waliwo kati okutandika okugenda mu bitundu otubuulireko ne programu bweyimiridde. Njagala kwebaza abakulu abo ambasada ne Makolo Kavuma mwebalinye ebigambo ebyo ffe nga abakulembeze kikulu nnyo okuwulira nti abantu baffe nabo message yetwogera gye boogera ensonga ya people power yamaanyi g'abantu teri muntu n'omu asobola okuyimirira amaanyi g'abantu n'amalako era balinde ku bonna buli omu avaayo n'agezaako kwekiika amaanyi g'abantu amaanyi g'abantu gajja kuwangula at the end of the day era nga bwe tuze tulaba abadikiteeta bangi bakozeseza abantu bangi nnyo mu nsi muno ab'amaanyi ab'ebitiibwa abaaki oli n'avaayo n'akkiriza okukozesebwa dikiteeta naye mukumaliriza amaanyi g'abantu ekituufu kiwangula so njagala kwebaza ku nsonga eyo ensonga yaffe y'okutambula eggwanga tujja gibategeeza program egenda kufuluma very soon naye ekituufu tugenda kuddamu tutalaga eggwanga tutuuke eri abantu baffe mu ggwanga lyonna lyonna era batulindirire neyanziza neyanzege tunayongera okusinkana omulundi omulala ampuliriza nate